Bangi nnyo ku ffe tuwaana abaagalwa baffe nga tubagamba nti oli nantalabikalabika ng'ekimuli ky'endaggu, naye abaffe endaggu yo ogimanyi? Nkwaniriza nnyo n'oggwa ndaba ku mutimbagano gwaffe guno ogwa Zuula Uganda. Oli wamu ne musomesa Mpalaabwe Muhammad. Olwaleero nkuleetedde ku mmere y'Omuganda. Bitundu bingi birina emmere yaabwe, naye naffe wano mu Buganda tulina emmere yaffe nga w'otuuka n'ogamba ku lujjuliro eno emmere mmere ya Muganda. Okusingira ddala tulina emmere ey'omu ttaka, ate tulina n'emmere etali ya mu ttaka. Ngenda bakutulira emmere eyo mu butundutundu, mu butundutundu, mu butundu, naye mu katundu kano kansooke ngibawe. Emmere etabula ku mukolo gwa Muganda, emmere etabula ku lujjuliro lwa Muganda gye bayita ettooke oba amatooke. Ago go matooke ge gasookerako ddala mu Buganda. Then awo ne tubeera ne lumonde, ensujju, muwogo, ekkobe. Ekkobe nno ogwo muziro gw'abantu wano bansereko, baba beddira kkobe, akabbiro kaabwe kaama, era n'akaama nakyo kika kya mmere wano mu Buganda. Tulina ensuusuuti. Ensuusuuti eyo nayo mmere mu Buganda, bw'ekula ekula nga nsujju. Tulina ekiboga, tulina balugu, tulina akaama, emyunga, amaboga, kyetutumula, amayuuni, obukopa, endaggu, nandigoya, ebisembe, menye ki ndeke ki, yonna yonna mmere ya mu Buganda. Kankooneku katono ku eno emmere ey'endagu. Endagu erina emizizo gyayo eyo, kuba wano mu Buganda tuli bantu ba mpisa era tuli bantu ba buwangwa. Buli kintu kye tukola kirina enkola engeri gye tukikolamu, oba giyite emizizo. Emmere y'endagu eno nno bwe baba bagisimba, bagisimba bafukamidde, tebagyesimbako. Bw'oba ogisimba, ogisimba ofukamidde. Emmere eno tebagikoza mu nva za munnyo. Bw'ofumba ogifumba awo n'ogirya, togikoza mu munnyo. Emmere eno tebagiwa mwana atanaba kwenunula. Ogwo muzizo nno nagwo. Era emmere eno tetwalibwa ku buko. Kiva ennyo nnyo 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 okukwata endagu n'ogitwala ku buko. Katono nnyo kambawe ku bisoko ebidda ku mmere ya Buganda eba emmere y'Omuganda. Nantalabikalabika ng'ekimuli ky'endaggu. Omunaku kaama. Omunaku kaama yeerandiza yekka. Akaama na akaama mmere ya Buganda. Ogwo muzizo, mu muziro gwaki gw'abekkobe, kabbiro k'abekkobe nti beddira, beddira ki kkobe, akabbiro kaama. Kati omunaku kaama yeerandiza yekka. Omuntu omunaku tolinda mugagga kuva eri ajje akuyambe. Era omuntu omunaku yeemanya n'amanya nti mutuufu ndi munaku. Eno emmere y'akaama teri ava eri n'agisimba, yeerandiza yokka. N'omunaku bw'atyo ng'olina ky'oluubirirwa mu bulamu bwo, keera ku makya weerandize wekka, manya obusobozi bwo na kiki ky'olina. N'abalina ebingi gaali magi okutuuka okukookolima. Ono alya n'ono alya, y'emmere egenda. Wano mu Buganda Tukkiriza nti okuliira awamu kirungi era kyamakulu, era kyovula bagamba mu luggya temuba kkubo. Omuntu kasita ajja n'ayita mu luggya lwo, oyo abeera mugenyi, nti ono alya n'ono alya, y'emmere egenda. Kansembyeyo olugero lugamba nti ebiriira neetawunya. Omulungi andaba, obadde olina emmere gyensomyawo ng'obadde togimanyi, ogiyize. Abaffe, bulijjo olina emmere gy'olya naye nga tomanyi mizizo gyayo. Weekuumire nnyo nno ku mutimbagano guno ogwa Zuula Uganda. Gwe alina ekibuuzo, yingirawo mu kabokisi, ssaamu ekibuuzo kyo obuuze omusomesa. Akuume atakuumira mpeera.